Balina obusobozi bw'okufuna kagundi kano, naddala bali ku mirimu gyammwe. Osobola otuteekayo abali ebweru w'eggwanga n'oteekako awo we mukolera, communities z'abannayuganda, bakayita ka emayo, kateekako gundi n'oteekako WiFi n'olaba TV. Ii, kintu nebeera ng'etambula bulungi. Naye nammwe ate abalina TV ezirina WiFi, teekako obuteesi nga tuli tustreaminga. Kale tutandike, munnange. Okay, kasooke tulabe wano waliwo abantu abakulu abasemukulu munnaabwe agira abongerayokko. Elders ask Ugandans to give Museveni another term to to groom successor. Ba myaka emeka? Okusinziira ku Observer, wano wansi kalaga kale a political section of older persons, abantu abakulu mu Uganda abafaayo bwe beeyita, wants Ugandans to enter a gentleman's agreement and give President Museveni one more extra term to groom a successor. Ekibuuzo kyange, omuntu asemba ddi okuba n'akakwate ku ggwanga n'atandika okufa ku bimukwatako? Kati awo kijjiddemu wa ekibuuzo kyo? Kubanga kati ffe emyaka egyaffe Uganda tukyagyetaaga nnyo, era ttiimu y'abavubuka bwevayo negamba nti, "Bannange, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, gwa tukusaba osigale okwatamu," ffe ng'abavubuka tuba tulabye nti nno alina future gyagenda okukola ki. Naye kuba mmwe waba yatandika nammwe nga ne kakati mukyamusabayo. Abali mu myaka gy'okufa. Bano bakulu abafaayo abalumirirwa. Nedda, nedda, era nedda, beyita nedda. AAMA. Tubadde tusaba abakulu bannamukadde, tubadde tusaba Owakanyaki? muconcentratinga nnyo kukola dduyiro. Owakanyaki? Wuliriza. Mukulembeze muwayo taamu ndala Bano agrooming successor. abavuddeyo baconcentratinga nnyo mu kukola dduyiro, bakume omubiri gwabwe nga mulamu, bafe nnyo okwebaka ekimala, kubanga bwokula oba wetaaga otulo. Ono echairperson ye proposes. Nedda. Tetwaga muzadde waani kuba ffe kati olaba wetuba naffe kati nga naye bwayogera ne makulu mune, tuba twagala kati nze oba oyogera ne mama wange olina yita mu nze, nze ani manyi bwe mmutegeera. Kyokka waliyo abavubuka abali emabega kati abagamba, "Mamu abakulu, omanyi kakati gavumenti bwebanga ekyaliwo naye ngaeri weeri, ng'ekyaliwo naye nga weeri weeririrwokko, kakati abagibba baba bangi." Kati waliyo agavubuka agali emabega kubanga jjukira- Tulina osooka okukuba emiggo. Kakati kuba ero ttiimu ya muzeeyi bikoze bitya, tova ku bbala y'abavubuka. Kakati bazzukulu. Bazzukulu. Ne kakati fe olwo tubeera eki? Of course kati goba mu bazzukulu, goba mu bazzukulu. Abazzukulu tebakoma. Be bali aba ttiimu muzeeyi tova ku bbala. Kati bannamukadde tebasobola kugenda ne balira muzeeyi tova ku bbala. Kana balina okukolayo association yaabwe banoonye we babbira. Kati waliwo ttiimu y'abavubuka eyafunyeyo abakuze mu myaka. Nedda, eno emabega yepika. Yesindika gwegamba abamanyi eggwanga ne gye livudde, abali mu biseera ly'Obote. Naye erinnya nga bbi, abakulu abafaayo. Fe abali mu mirembe gw'Obote, fe abali eggwanga bamanyi gye ligenze, mugende mutuuleko, muleke ffe tujja babulira ekiddako. Mwawumuzeeko. Ffe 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 tujja Bano babulira abasajja be ekiddako. bamanyi history, be bamanyi ebyafaayo. Abantu abakulu baba balengerera Naye wala, maanyi ge batalina. Tetulina amaanyi. Kati mwagala kuba bakadde, olemwa. Tujja babulira Museveni, tuba tumwagala era tujja babuulira. Tubadde tusaba bagende mukyalo, tujja kubala, tujja kujja tubaleko Christmas, si bwekiri? Ekiri. Awo nga tuvuddewo, jo yabadde birthday.